Baniriza ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle 07-09-85-52. Houses, pressure, omugejjo, sukari, manyo, akosanamu abasajja, nkusajja eri amanyi gakendeera. Akati waliwo Nkuba Kyeyo, ono nno agenda maaso n'okubanga agobaganya mukyalawe, amugamba nesonyiwa ndeka era mpa abaana bange. Omwami Hassan Kizito atemera mu gy'obukulu 5-7, ono alina obutuuze bw'eggwanga erya Amerika, ate era nga ono mu ggwanga erya Uganda alina amaka gali sayidi zeeyo e Kansanga Kiwafu Estate, abamanyiiyo ndowooza mumanyiiyo. Kati ono yagenda maaso n'okubanga agenda mu ggwanga erya UAE awo mu kibuga Dubai. Eno yali agenze okulya obulamu yasisinkanira omukyala Brenda Nakitende mu 2017. Ono yamusangayo mukazi wato yali agenze Nkuba Kyeyo. Ewe bato ne basiimagana. Ono n'amubuulira n'amugamba munnange nandyagadde obeere mukyala wange. N'amubuuza kijja kitya nti tolina mukyala. N'amugamba anayina omukyala naye yambaako yafa nga tannaba kunzaalira mwana n'omu. Munnange nsaba tubanga tukwataganya bulungi nnyo nsobola okwagala n'onzaalira abaana. Kale bwati yagenda maaso n'okubanga amwesiga era n'amanya nti omusajja engeri gy'akuliridde emyaka bajja sobola okukwatagana, kuba abantu abamu balowooza nti omuntu bw'akola myaka atuuka ekiseera bino eby'abakyala n'abivaako ate n'asigala kufokasinga ku bulamu bwe na mirimu. Bwe batyo bakkiriziganya era ne bagenda maaso n'okubanga bakomawo mu ggwanga erya Uganda. Mu bitundu byawo eggaba ono yagenda maaso n'okubanga akyaza omwami we era mu maka g'abakadde be n'amulaba era nabo n'abalaba ne bagenda maaso n'okubanga basiimagana. Nono ku mukolo kyeyali baddenga ekirabo kyamuwa yamutonera mmotoka. Yamuwa mmotoka mpya kapyata era bwatyo n'amanya nti mbutuufu nateeba abavubuka bali bansembya gwe nfunye ye mutuufu. Kati yagenda maaso n'okubanga amuzaalira omwana ow'obuwala first born wa myaka 3.5. Nazzaako omwana ow'obulenzi wa myaka 2. Wano omukwano mwatu ne gugenda maaso n'okubanga gunyuma ate era ne gubasaza mu kabu. Kati agamba nti nga wayiseewo eri ebbanga nga bamaze okuzaala abaana, omwami yagenda maaso n'okubanga akyuka embeera ze olw'ensonga waabeerangawo abakyala abamu abaakubiranga mukazi wattu Nakitende nga bamulabula bamugamba va ku musajja oyo naye mwattu n'abigumira. Kati n'omusajja n'agenda maaso n'okubanga alumiriza omukyala n'amugamba nti waliwo abasajja abankubiranga bangamba nkuleke era nti gwe oli mukyala waabwe. Kati wakati awo mu kusika omugwa baagenda maaso n'okubanga babituulamu n'abakulu, abakulu ne babugamba mukkaanye munnange tonoba si ye solution kwatagana n'omwami wo. Baagenda maaso n'okubanga ensonga era bazongereyo ku poliisi paka poliisi bwe yagendera ddala maaso n'okubanga ekizuula nti omusajja ono yayinayo omukyala omulala. Kati omukyala oyo ye yakwata ssente n'asasula omusajja omulala n'amugamba kubira omwami oyo omugambe nti gwe ba w'omukyala oli Brenda Nakitende era omutiisetiise. Bwe gutyo bwe gwali era omusajja yalowoozanga nti basajja b'ono be bagenda maaso n'okubanga bamutiisatiisa, kumbe ng'omukyala oli omulala yakola olukujjukujju n'afuna omusajja gwa staginga n'amugamba tiisatiisa omusajja oyo asobole okwesonyiwa omulala. Era bw'atyo omukazi oli omulala yagenda maaso n'okubanga aloopa Nakitende ng'agamba nti Nakitende amusindikira ebyokola, amusindikira amajinni agaagala omutugumbula era bw'atyo amugamba nti nviira ku musajja. Nakitende binomenamenamena wakati mu kubinyumya era agattako n'agamba nti era oli omukazi yamusalako ebigambo n'amugamba nti no ye ayagala kutta Hassan Kizito agenda maaso n'okubanga yeddiza ebyobugagga. Kyokka nga ye agamba ye yali agala amaka agatebenkedde entende oba agateredde entende abeeremu n'omwana n'omwami we kossa n'abaana baabwe. Naye ate ye omwami yamulagira ddala nti mbutuufu embeera ze zikyuse era zikyokedde ddala. Bwe batyo
Omusajja akosa olukujjukujju n'agamba nti gana amaka ge tulimu ekansanga ninabapangisa benjagala bagayingire. Naye saagala tubataataaganye njagala bagende maaso n'okubanga abagalambula nga Florida tetuliimu. Bwatu yafuna ennyumba ya bisenge bibiri esange basaidize yekyengera n'akwata famire omukyala n'abaana n'abatwala ebuuyi eyo. Bw'abatwala eyo ye n'asalaga awakayima bwatyo n'akuba enkyukira n'agenda maaso n'okubanga dde ekansanga enekansanga mwattu yagenda maaso n'okubanga ateeka omukyala omulala. Bwe batyo baamala omwaka mulamba nga omukyala taddangamu kulaba ku musajja n'omusajja taddangamu kulaba ku mukyala nga buli omu ali bibye. Omukyala nga bambi yasiranira eno ekyengera nga n'omwami ali eri ekansanga mu maka n'omukyala omulala. Kati nno omusajja yalaba guli gutyo n'amanya nti eri siweerezayo buyambi bali sibalabirira ate omukyala sikyamwetaaga n'agenda maaso n'okubanga akozesa olukujjukujju n'agenda mu kkooti awe makindi n'agamba nti njagala abaana bange babiri olw'ensonga nti omukyala abalina tasobola balabirira tasobola bba bulamu bulungi ate nze eno gye ndi ndya nnywa ate nga n'akasente weekali njagala ampe abaana bange njagala ampe abaana bange mbeerabirire ye omukulu seetaaga njagala baana bange. Kaliwe batyo omulamuzi amanyikiddwa nga Robert Akip onono yabagamba nti ngenda kuwa ensala yange ngenaku z'omwezi 29 omwezi ogwa November. Baagenda maaso n'okubanga balindirira omwezi ogwo n'olunaku olwo we lwatuuka omulamuzi ne babategeeza nti nno tasobodde kubanga abeerawo era bajja balondera olunaku olulala wanagenda maaso n'okubanga awa ensala ye. Kati nno era yagenda maaso n'okubanga aloopa y'abantu babiri. Yaropa Brenda Nakitende mukazi wattu alina emyaka 28 akyali muwala mutu era nagenda maaso n'okubanga aloopa ne maama we maama wa Nakitende omukyala Rose Nakachwa n'agamba njagala bampe abaana bange ngene maaso n'okubanga ambalabirira. Kale bwe bityo munnange bwe basobola okulimba omukyala oyo ne bamugamba nti nno omusajja ku myaka gye yaliko myaka 52 n'amugamba nti siina mwana ate omukyala gwe nawasa ayanfaako. Mukazi wattu n'alowooza nti bwe gutyo bwe guli. Kale abantu bulijjo bafa naye maama ne bafa nga togezezzaako walala kuzaalirako ku baana kiregeeza bibyo ebintu bibiri eitha gwe yali tazaala oba sekyo ng'obazaala n'otayagala kugamba mukyalo no. Kale nze nnyongera bajjukiza abaana ab'obuwala bannange tokaka mbeera toyagala muntu olw'okuba ayina ssente toyagala muntu olw'okuba ayina bye weetaaga. Nedda yagala omuntu gw'olaba nti musobola okukwatagana osobola okubanga weetaaga akasente osobola okubanga weetaaga omukwano naye ng'ate omuntu gw'ofunye mwattu tasobola kubanga akuwa ebyo byonna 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 bye wandiyagadde ebirala. Kifuna bulungi nnyo kati n'ogenda maaso n'okubanga ofuna owa ssente ate n'ofuna n'akuwa omukwano bwe bityo guma n'ekito n'ekiriwo lwaki ofuna omusajja akuzaala lwaki ofuna omusajja akuzaala kale akufune ng'akuzaala naye aleme kulimbalimba ebintu ebitaliimu kugamba nti nze siina abaana siina kino ne kino ne kino ne kino ne kino. Kale ebiseera ebisinga abasajja abo ababeera mu ago amawanga bagenda maaso n'okubanga badyekaddeeka abaana ab'obuwala nti nze eno gye ndi siinaayo mukyala abakyala beene abazungu tebategeerekeka tebaagalika naye ekibuuzo waliyo bazungu bokka abaddugavu tebaliiyo. Nonno beera mugezi omusajja asobola okuwasa n'akuteeka e Uganda nga ajja kulabako mwezi gumu gokka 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 bw'ajja mu Desemba n'abeera naawe n'akulekera olubuto ng'agenda buli kyalumu mukazi we n'amugwamu nti gy'oli ze nkubuulira omukazi ali ebweru kyangu nnyo kukolako obulabe gw'ali e Uganda kubanga onaamusangawa bw'afuna omuntu n'amugamba ngenda kuwa obukadde n'obeera 10 onkolereko oyo omukyala golooza batajja kujjawo abajja kujjawo kubanga wanaategeera nti yakujjeewo maama unakolagana otya na Interpol gwali mu ttaka esobole okubanga emunoonyayo eri gyali. So tugenda maaso n'okubanga twegendereza ate nammwe abasajja mulekerawo okwonoona future z'abantu wadde oyina ssente omwana mulekee.
Wamusanga akola ngali ku Kyeyo ngatisinkanya bulamu. Wali badde munnange omulekana atambuza obulamu bwe. Bwabanga kale mwagenda maso n'okubanga mukola omukwano. Mwagukola omanye nti nno kyo tukikoze kiwedde naye kamuleke ate ntambuze obulamu obulala. Kale era bwe gutebe guli. Omwana w'obuwala asobola okugana n'akuba Kyeyo n'akomawo nga talina musajja. Naye ate omusajja kizibu okuba Kyeyo natafunako wa weyeetaasiza. Kale kansuubire nti ekyo mukitadde mu bwongo bwammwe, emitwe gyammwe era mukitegedde. Nze Sigaba Mulishiti.